ndowooza abasinga obungi mumanyi abatamumanyi kyekiseera ndowooza mumanyi nze Simatimba Ibrahim abasinga bampita Kojja Kagatto. Mbadde njagala nnyo okwogera ku kintu kyentera okuwulira na luli nina mboozi gye nasanga abantu kubukawo banyumya abo boolaba oyo ssente azijja wano gundi azijja wano. Nange kennyini ayogera nammwe ne muwala wange batugamba nti tuli ba state agent, ssente mbu tuzijja mu gavumenti yezituwa okubaako bye tukola. Noseka kwetagisa kuyiiya. Mulimu abaana abakola ssente zaabwe ng'akoze nga naawe omulaba. Ati mulimu abaana abato wano nga wano Jojo William Kajuba yatandika mulaba bw'oyo muto wange yatandika n'akola buli kimu naye kakati y'omu ku bantu aboogerwako. Waliwo wano omwana omuto ddala gwe ntuuse n'okuzaala bamuyita Hamisi Kigundu. Hamisi Kigundu mwana muto. Hamisi Kigundu atandise nga buli omu amulaba ne bawoza gundi yamuwa ssente azijja mu gavumenti azijjawa naye ekisaawe kye nakikubeera tokiraba kyaliwo okuva dda nga buli omu akitunuulira tamanyi nti oyinza okikolamu n'ekyamagezi naye ku myaka emito egy'omwana oyo engeri gye yalowoozaamu n'ayiyamu nti ekisaawe kiyinza okubeerawo eky'omupiira n'ensooka nteekawo amaduuka ne ngafuna abaleeta ssente z'amaduuka n'enzijjamu ssente n'enzimba ekisaawe ekiri ku mulembe ekyo kye bagamba nti gundi n'azimba ekintu ultimate stadium n'agizimba awo mwana muto abantu abasinga abakulu ddala bawoza ssente azijja mu gavumenti ssente azijjawo ssente azikoze nga tulaba akoze akutte ekikumi kye negiwera 2 negiwera 3 era yensonga lwaki omwana oyo ate okumanya nga ayagaliza yawandiika ekitabo nammwe mumanye oyinza kufuna otya ssente mu kintu ekiriwo tulina resources nyingi nnyo nga zituli kumpi naye tetuzifuddeeko. Hamisi Kigundu oyo gumulaba abamu gwe muyita Hamu abatamanyi omwana oyo ye Hamu Hamisi livomo Hamu. N'olwekyo mwenna mwandibadde mugenda ne mumwebuuzaako ngeri ki yasobola okukolamu ekintu ekyo nakati gyakolamu okuba nti ebintu bye bitambula. Kati ekisaawe weekiri mwali mugamba yakitwala weekiri kyokka ati n'amaduuka nga gakola ssente ziyingira n'ekisaawe nga ate kikola nga n'eggwanga likikozesa. Kale nze kyenva mwebaza ne wamma Hamisi bambi weebale nnyo weebalire ddala oli mwana muto naye oli muyiiya nnyo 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 era n'abo bonna abakuwa amagezi mbaagaliza mirembe myereere mu bye mukola ate Mukama ayongere okuwa baraka n'okuzissaamu mu ebyo byonna by'okola. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.